Aboludu oluvuganya government olukungana na ebalu kuye mu kibuga kye bugiri mu kisawo kye semero lya Hindocha erya primary. Mubano mbade musenga gale wa FDC Major General Mugisha Muntu, owa UP Solar Rotunu, owa DP Norbert Mao, owa James Osman Basalirwa, kano Dr. Kizza Besigye ne Nampala oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament, Wafula Ogutu. Bano basabye abatuuze be bugiri okwegatta ku butawule baliko olw'okujjawo akakiiko k'ebyokulonda akakulembera Injinia Badru Kigundu. Bategeezezza abakungaanye nti akakiiko kano kajjuddemu bantu ba kibiina kya NRM nga nabwe ekito tekasobola kukolera ggwanga mu bwenkanya bwe kituuka mu kukuba akalulu. Abasinga obungi mukimanyi era muzzeemu ne mugamba nti eggwanga lyaffe. Okugamba nti eggwanga lyaffe ekitegeeza buli muntu yenna muna Uganda ainaki aina omugabo mu ggwanga. Kiki ekyo? Abagamba nti tulina okulwana. Olwaleero entalo kati zigenda kubeera bbiri. Olutalo olusooka lwakulaba nti amaanyi gonna tetukutwalaki tugalina. Amaanyi tugaggye mu mundu gali mu ffe. Ekyo kye kisooka. Olutalo olusingira ddala obukulu. Kubanga ne bw'olifuna Pulezidenti Besigye embeera ng'eri bw'eti naye ajja kweyisa nga Museveni. Bavumiridde ne kyabaka ba NRM mu Paalamenti olw'akaweefube gwe baliko w'okwetoloola eggwanga nga bagenda bakuutira Pulezidenti Museveni akadingidi nti aleme kwesimbako munnakibiina kya NRM yenna mu kalulu ka 2016 kye bagambye nti kwonoona nsimbi za muwi wa musolo. Olutalo kati olw'okweddiza buyinza toli ajja kuddayo mu nsiko. Tujja kulumwanira wano ajenda tetulina mundu ajje tuluwangule. Abakulira oludda oluvuganya gavumenti bamaze ebbanga nga beetoola ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bakunga abantu okubegattako okulwanyisa akakiiko k'ebyokulonda ke bagamba nti tekasobola kuweereza bannayuganda mu bwenkanya. Musa Balikoowa yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.